Alright, nga bulijjo it's Projan Media okubanga ate ekuweereza bulungi nnyo ngamba ng'ekutuusako amawulire mu kanyumero konna konna essaawa zino eno tusinzira Makerere okubanga tukuweereza. Omwami amanyiddwa nga Bebe Kulu ayabizza ebyama bya musajja mukulu amanyiddwa nga His Excellency Bobi Wine, President wa Ghetto MP Kyaddondo East, amwabizza n'agamba nti nno temumanyi lwaki ekibiina kya Firebase kyatandikibwawo. Bwino ngenda kuba mukuwa bulungi nnyo naye nga bulijjo nina be nsuka okutumirako bakyali bange ab'amaanyi omuli baganda bange ab'e Qatar, baganda bange ab'e Jordan, mikwano gyange ab'e Dubai, Saudi Arabia, Oman. Mbagala nnyo mukola omulimu gw'amaanyi wano ku Projan Media TV. Bebe Kulu ayabizza ebyama bya musajja mukulu amanyiddwa nga Bobi Wine, amugamba nti nno Bebe Kulu oyo musajja gw'olaba wulira bwino Bobi Wine omwoyaayo oyo gw'olaba ffe bennyini nnyini nze naye ffe abatandika ekibiina kya Firebase eyo mu ghetto ne tuleeta abayimbi ab'enjawulo bayitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira muno mwe mwali abayimbi omuli Buchamani n'abalala bangi nnyo abazigi Wine ffe ababaleeta mu ekyo ekibiina naye ekibiina kinene twali twakitandika nga twagala okumenyawo musajja mukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon. Naye ne ntuuka olaba nga kinene ekintu kye tukola kikyamu nnyo okubanga tumenyawo legenti nze ne nsalawo nkiveemu ne nkola ekiyitibwa gagamiro. Bebe Wine nsuka mu buliya ne mugamba muganda wange ekintu ekisooka okiveemu eky'okubanga tumenyawo music w'omusajja tumuleke ayimbe naffe tuyimbe ensigo enaategera gwe jja okutegeera. Bebe Wine n'alemerako n'agamba nti obusajja nina obuggyawo obusajja simanyi naffe twagala okufugako. Bebe Wine n'alemerako era Bebe Wine kuva dda yali ayina ekirooto ekyo eky'okubanga afugako ku ggwanga. Nagamba nze gw'olaba oluva kuba nino ate nzira ku ggwanga. Bebe Kulu n'alaba ddala ddala ng'onalabika ali mu kamanyiro asaaga busaazi naye nga bambi leero eribaddewo eggulire nga litegeeza nti nno ekibiina kya Firebase kyatandikibwawo kubanga bamenyawo music wa Dr. Jose Chameleon ne kati Dr. Jose Chameleon akyaliwo naye tumanyi ekintu kinene oba ali yakitegeerako oba yitakitegeera nga nako. Fan Projan Media TV tukuweereza bulungi nnyo nga tukuwa mawulire subscribe nga like nga comment nga but don't forget to share.